afite twagala nnyo tulaga bunyama, twagala nnyo obunyama bw'omubwongo. Ebyo byotuwambulira yambulira essaati eyo si nnono yaffe wano mu Uganda oba mu Buganda. Beeramu amagezi amatinitini, kubanga ffe abamu tulwana okujja abaana bangi mu mize egitakwatagana. Anti akulaga nti nno daki ate kati wuliriza gwe kati taata oli mu kweyisanga ba street boy. Ate omukyala agaanye mwana amulabeko ate bantumujajinga nti yekakkanye nkugambye ezenkana n'ebisiki tezikola ki tezaaka. Yekakkanye obunyama si gwasoose obukola ki tonnakuba mugambe jamani tonnakuba wekakkanye weeyisenga taata ffe tuli eno migoteko tutoba. Basebade banyo mugamba mukyasi mwe bwe MC Prince Ivo kasomi tamda dala bulungi nyo kyasa ali bali kachumba ali nabo tambala nzeke nyini kansubire mwe yagala chamuka TV mugamba mutya gwe najeta zo jifuna kwa zam decoder kuka ere kiswani cho chifuna mtibe mtaro mwenda mukenda ato mwe susula gumu 3 ne wero bera binji nyo kuliko mpira kuliko TV zezenja buli chimu che wetaze obose bulu chifuna abali eno ku kachumbali masavu atenga gocha tubere no batwe yagala lero ndi no mukulu president we migote ko mu Uganda gwe na atamanyi migote ko emikoteko kyawukana ku getwe ez'enjawulo era agenda kiyisaamu naye nga ensonga zonna ezigenda maaso mu ggwanga ono e Kabaka waazo asensula ensonga nga bweri ate akwagazisoonawo okulowooza nti n'omulimu mwangu naye nga si mwangu kiba kitone. So tugenda kwogera leero ku nsonga nnyingi nnyo n'ensonga esinga obukulu eya mwana muwala wedi Nwagi ate n'omwami we gwe bayita Bize Enateete. Mukulu ono alabika amumanyi bulungi kuba balaika bafaanagana okufaanagana mu kisebo ogambutenze siri wa six pack naye omusajja namulabye alina akanyama neŋŋamba omusajja alabika ye taata w'omwana naye nga tunabatuuka eyo soka weyanjule abantu banyonyole wakati w'emigoteko no ne ghetto abantu bakitegeere bulungi kubanga abasinga kibasumbuwa basemo ne banyabo wano wetwaze tukola kachayi tunyuma bwe kiri emukole entondo emigoteko ne ghetto byawuka nabaga nti emigoteko yensi wabula ghetto ze project ezitudde ku nsi eyo emigoteko yensi kalambule bulungi okugeza nti bwojja Muslims osangayo ghetto oba ze bayita dipo oba barracks kati emigoteko y'eggwanga Uganda emigoteko y'isilamu okugereza nti ly'eggwanga Uganda naye ate ghetto oba dipo zezi barracks nga bola bakaba kitegeeza ghetto zibeera migoteko webale nnyo ndi tuyinza okubeera ne pulezidenti wa ghetto tugambe eyeka mwocha oli nabeera pulezidenti wa ghetto tugambe eyekatwe naye nga zitudde ku mugoteko pulezidenti w'omugoteko ogwo yabeera atwala bapulezidenti bali eri webale nnyo omanyi abamu tebakikolangaku kunoonyereza ky'ova olaba nti buli wemba nkyala mu bitundu sikyala mu dipo zokka gyosobola okunsanga nga nkyadde mu nzigo ttaba nkyalidde bamaama oba abaana ab'obuwala naye nga bwotogenda basanga mu kabondo kali oba mu barracks oba mu dipo naye nga nabo bawangaalira awo musilaamu oba okitegedde kati ate nze endowooza yange oba engeri gye nnakirabamu yali erina okusukkulumamuko ku baganda bange nange ndaba nga obwongo bwanjawulo nnyo kuba mbadde siddanga kawo nange n'ekifumiitiriza ky'ova olaba tutalaga ebitundu ebyenjawulo mu ggwanga ate bano aba ghetto bagamba mu kaseera kulwanagana omanyi ghetto kiringa kankikugereze kiringa masaŋŋanzira masaŋŋanzira ogamanyi enguudo bwe zisinkanira luno oluguudo oluva eno oludda eno lira nti buli ayagala okweyambulula bamusindika mu ghetto alina kyayagala kyonna ogiramu kegenda mu ghetto geno ojja bayisaamu ensonga era kinnuma nnyo okuba nti abaana bakkiriza
okuba itirako baba kozesa bukozesa okuba kozesa ate chingi nyo chingi era de government kijisumbuye naye ate nayo tayina solution wabula ate faba lina solution government ebanonyeko chovola bandi osango omuntu najja nange ndi commander wa ghetto commander kitegeza ki ti abakulire yo ghetto anti omuntu ajja kuganze commander naye commander kintu kinene nnyo kigazi oba kitegedde kati oli akyeyita naye nga tamanyi buzito bwe yeetisse kyovulaba nti wano ogenda okulaba nti bebawadde commandinga ghetto oba president tebasobodde kulagayo yadde activity eraga nti esobola okukyusa omuntu biki byokoze nga president wa ghetto owemikoteko ebyawukana ku bakulembeze oba bapurezidenti ba zi ghetto nti nze okuva mbuto bwange nayagala nnyo abaana kati bwenkula kyansigalamu kati street kwe nawangaalira oba mu migotteko egy'enjawulo nalaba nga ate bempangaliramu nina bakulembera kusobola otuukiriza ebirooto byo so okusobola okutuukiriza ebirooto byange era buli wowulira nga omuntu nga agamba nti ndi pulezidenti wa kino otunuuliranga nnyo ebikolwa bye kyobulaba tugamba nti osobola okuliidinga abantu mu kuzikirira oba okuba liidinga obatwala mu kitangaala kasita oba nga waliwo abakukkiririzaamu kati nze nenkizuula nti abantu nina baliidinga nga mbatwala mu kitangaala nti ekyo kikyamu nti enjaga sigwasoso jinywa nange akugamba mbadde pedera ebbanga ne nnali nkimanyi nti kino kiki kati woba onywa emiti kkumi sooka ogende ku miti emeka etaano ojje ng'osala kati otandika okuba ng'onywa omuti gumu ne woba togivuddeeko naye yali anywa ekkumi ate si onywa ebiri anti bagenda kuyisaako ebintu ng'olobye ng'ekuggyeeko weebase olobye nga ne woba otudde mu bantu gwe toliiwo tuli mu bantu tugattamiza nnyo obulamu kukyuka gw'oli mu kulya gaati gaati sijja kugaa nti mubi ate sijja kugaa nti bulungi kuba alobesa nze bakyali bange bonna abalya gaati baaloba ate kati fe ababayamba kubanga bingi ebimuyitako ng'alowooza agenze mu kamfati ndi mu nsi ensuubize olina okuzuukuka ogambe kati gaati ono osobola omulya naye talina kunfuga kyokola bakugaa nti emmundu tetta ngakasomala otteekamu gaati oga emmundu tetta emmundu tetta wabula gwagikozesezza gwatta gwanyiga triga era luno olugalo lwe lutta ekituufu okitegedde kati gwe gaati muleke aleme kkulobesa kuba woomuyingira si yaba akulobesezza kubanga olina obuyinza obusobola ogamba mbadde ndya paaka ezi kandi yeyo akakono kuba buli muntu alina ebimukuba awo nkategede tolina lutalo lwofunye nabamigotteko nze ate entalo sizifuna na bantu ba ghetto nzifuna nabakulembeze abanene mu ggwanga be bakulwanyisa abamu bali ku saidi yange abamu tebali balabanga ayiwe evvako naye nga jjukira ggwaga nti njiwe evvako abaana abo bali bweru wa ggwanga basomera mu masomero gali bweru waki ogwanga naye bano olw'okuba oyagala okubafunirako sente n'obululu gwobakuumira awo no era nze bwe nzijja eri abantu abangi nina okubagamba amazima nti wano tukyusemu wano webatubbira wano webatuferera wano webatukuumira kati ate abantu tebaagala abuusa tekikwetera obuzibu anti kaakati nze katonda yeyansindika era bwonkolako olutalo oba olukoze ku ye asobola okujja mu kifo ekyo mwobadde osinzirira okunwanyisa nagamba eyo ministry egiveemu ne bakuza eri ekiryandongo wansi ng'otayiza babbi ba mukene nababbi ba kasooli naye ng'obulamu bwe butyo we buli naye nga tusigala tugenda mu maaso tusigala tukola tusigala tukushinga kubanga ekolingi yaffe wabula kwe kuyitibwa kwaffe okay tubadde tutuli awo yamaani nezireeta omusajja gwe bayita bizi ennateete
Nagamba byali akyali muvubuka. Baapipeyanga ne Winnie. Winnie ngapangisa ku nyumba za kitaawe. Ne beegiraagira ne beegiraagira ne beezaalamu omwana. Era omwana n'asooka na ng'amulaba alabaka mulaba alabako. Ekiseera kyatuuka n'akwana mukwano gwa Winnie naye n'amuzaalamu omwana. Winnie n'agamba okubeera naawe gamba oli olubuto aluggyemu. Onaga mwana oli tajja tuggyamu. Oli n'aluka n'azaala omwana. Winnie n'akyawa omusajja n'akyawa n'oli mukwano gwe n'akyawa n'omwana gwe baazaala. Kati omusajja ekisinga omuluma agamba at least ffe ng'abakulu twandifunyemu obutakkaanya. Naye omwana wange mulabeko. True. Yayagala laba ku mwana we. Naye abantu bagamba gayo ono yandibanga anoonya linnya. Kuba yakubyemu awo akayimba. Alina obuyimba awo nga bubiri. Alina n'akawini. Winnie mugambe tata w'omwana banjawana. So six pack yatukubyemu akayimba omusajja gwe mukulabako nga bwe wamulabye n'engeri gy'ayogeramu kyemmanyi mutunuulya ensonga ne muzeetegereza ate n'abalasita mba mubamanyi olaba nga omusajja mutuufu anti bwe tuddayo olugero lwe lutandikira nti ono omuvubuka waabwe baali bakalondiya mu biseera ebyo yalina opportunity ekola mu byonna by'ayagala nga tamanyi kijja mu maaso saidi zonna zirina ensobi etya nti rasita omanyi nze nazaala omwana wange singa kati ali mu siniya wano naye ka covid kakolaki anti nkulaga nti nazaala ndi muto okitegeera naye nafunamu obutakwatagana ne maama w'omwana obutakwatagana buno saamwangala nenabeeranga ku street nga sina bwe nsobola kulabirira mu ki mwana era omwana wange omulundi gwe nasooka kugenda omulaba ng'azaaliddwa ne nazaala saamulaba nagenda n'ekibinja kyange ekyabayaayo ne tuteekawo embeera ndaba omwana baleme kunfuna wagenda mu ddwaliro wakanga wavudde mu ddwaliro okitegeera kubanga taata w'omuwala gisoja kibombola kati nga nogenda n'amagye gange embeera yonna egira embeera nga tosobola kunsigazaawo naye ng'ebyaddala nali bubi kati n'ogenda n'omulabako nengenda ne mulaba ye demu yali akwagala demu yali ayagala obwana buba butwagala kubanga tuba mu myaka ffenna nga tetutegeera nnyo nga tukulembeza mukwano okitegeera nawe yo lavu yekito ogimanye naye byonna mu byonna netutandika okumuvinga nga siina mu sente ziyamba mu ki mwana omujaasi n'akula maama we n'agenda akuba ekyeyo maama we n'afunamuko ABCD kati ne wabeera nga sikyalina kye ŋŋamba afunyeemu evvako yali mbeeru okitegeera ate ffe abaakona tewaba kabadi naye si musango okuba nti saalina mulimu kituufu era sina gwe ngusalira si musango okuba nti lwaki nali ku luguudo wabula natwala time nga bwe nsaba Katonda aŋŋanye okufuna omulimu nsobole okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwange era bwe natandika okkalaba ni fakiti ne maama w'omwana tetwogera ye temwogera naye omwana mwogera omwana nina okukyala ku ssomero nina okukola kyemabegako tubadde na mu kampeeni yaawe era kati ediboyi w'abasajja ku ssomero ogwo ye pulezidenti waawe nabudakalulu nakateekamu essente mpitirivu mbakuba akalulu omwana kati ye ediboyi sajja bonna n'abaddako awo bonna naye maama we temuwuliza tetwogera school fees nina omuteekayo okitegeera embeera eyo yonna etuukawo kuba omuvubuka namulabira tuli myaka gyegimu okitegeera nti Winnie waakubidde hiiti gw'omuvubuka otulaze nti taata yali landiroodi walina okukwata ku by'obugagga bye wako supporting omwana anti agamba mu kaseera ako yali asobola osupportinga naye Winnie kasita yakuba hiiti n'abanga asobola ozifuna anti Winnie hiiti yagikuba mwaka ki
yali nako supporting nga wili tanda kuba hiti nga chali mubi kati omuntu bwo wobera mbulamu ogulungi ngolina omuntu gwolina ye nga ali mbulamu gwawansi oyinza obutajjukira nti obulamu bwoli sawe na Katonda abukyusa okitegedde oyo demu yalina okunfata taŋŋamba bikiwagana ne mukwano gwe lwaki bayo talina kyamugamba webale nnyo namuyisamu eggali sayidi ye okitegeera ebyo tubikoze naye rizalti zaabyo zitera kuba bwe zityo kati omuvubuka yakiruuzinga kati ate bwakiruuzinga yalina okwekkakkanya omuliro teguzikiza ki muliro ate abavubuka bonna bajjuwa tutera otalaafiya nze kati sobola kkeera ku makya kati nze kankugamba eddogo ne bw'omunzijjako kubanga mamanyi waliwo paati yesooka paati eyokubiri paati eyokusatu mu yokusatu aba akuze kkiriza gaana abajja kudde wa faada nebwe omukuliza mu nnyonyi nebwe omukuliza wa kasita atandika mu mbeera y'okutoba abajja anoonya taatawe ajagane taata kamufate mujja kwesanga ku mutimbagano mujja kwogera omwana tosobola muziyiza dakiika kyenda aba akuze ekituufu ku mutimbagano ojja kubeera wange nze taatawo kijja mukanga taata kyono taatawo naye ABCD tolowooza nti nno bamaama bano oba sayidi ekula n'omwana ekula emufiidinga bingi taatawo takwagala taatawo yakola kino ate olaba abaana abagamba balina emyaka nkaaga onaamuli ba sayidi eri naye tojjira mu mbeera eno ya kamera omwana lojja kutuuka ekiseera ajja kudda wa taata era gwe mujja bbira bulunaku era kituufu nti guno omulembe gwe tuliko gwa mitimbagano era omwana ojja beera oyitayita olaba akawunti ye ku TikTok oba omwana ate kati wini agenda kutambula n'omwana oyo buli wamu ajja tuuka ekiseera nga takyata omwana bali musanga nga agenze ku shoppinga mu katale omwana ajja kutuuka ng'azadde ng'alina amaka era taata ali musanga mu maka ge naye saawa zino kiri mu kwafekitinga mwana kyebakola obudde bwo oba olina ssente oba tolina ssente olina okwekkakkanya oyo omwana kiri mu mukosa era kimusiigira ekifaananyi maaso kigenda mu muto kyalinga nnyo bo bano kye batakola ki kyebatalaba obudde buno tebasobola kiraba omusajja yagamba nti nno ne bwe guba mu mwezi ng'amulabamu gumu kimumala wikizoke naye kati ate omusajja tatambaala nnyo kamera abyogere ne wini mu wini bokisi wini alina bazadde be wini alina taata we gwemanyi nti bakolagana bulungi nnyo ate nkiwa taata wa wini mukwano gwa wini asobolera ddala bulungi nnyo omuvubuka okugenda ewa sezaala namugaggo ebyekisajja obimanyi sezaala asobologa nti aa kyonna ekibaawo kikola ki naye kwena ensonga omusaayi gwaffe guno tuleme guleka kubeera nga gutokyalingibwa kubanga omwana yebimukosa ajja kudda ku ssomero nga baana banne bamugamba wa ngwe tusobola okwogera ne taata onzi nina taata kakati bo tebafumiitiriza kati fe abasajja bakulidde ku nguudo tumanyi twatuukangaku nze natuukako mu bulamu nga njagala nkubire ku maama wange essimu nga buli wamu kigaanye ng'okaabira mu mutima munda ogenda olaba abakyali b'omutuula ku sitwiti neziwera ssaawa nnyo ez'ekiro oli nagenda ewaabwe ne wabaawo abasigalawo neziwera ttaano oyo n'atema ne wabaawo abalina obuzigo ewaabwe ku nju zaabwe boys quarter neziwera musanvu naga mwana kamya nempo enkya nina ogenda onoonyaamu naye nga mwennajjukira muli baakubbala naye nga bali balina we bakola ki we bakoowa kati nga gwe bali kulekako bwomu enjagayo ne walagi ne bikubikka okategedde nkategedde kyankizo nnyo bonna bekkakkanyi because ndabamu akafaananyi okubeera nti nno baana bali ku ssomero mikwano gye bataata baabwe bazze oba ne bamaama baabwe naye nga gwe taatawo taliiwo buli lwojju ate buli lwojju bw'olowooza taata olowooza kwoli ali ku mutimbagano akaayana
Mwana wangi, mwana wangi. Banoba kusomero bakulangira. Tata wali ya kunono. Era kichusiza abana olumu amasomero nga bazadde bakoze ebintu ku social media. Olina akimulangira kusomero mwana nabiranga. Afuna toche yuna gamba anze sida kusomero birunza no mujja musomero. Naganze chanze kusomero. Amawe yagenda bisere byo ngagira nalage ebitundu byekyama. Bana ne banje ya bana banje ennyo nga sikya sobola kubeera ku ssomero ssomero n'endita bintu bingi bijja abaana masomero naye wini mukazi wini asidise mu kaseera kano konna anti nkugamba wini mukazi mugezi mukazi mukozi kya bulambuzi eri eggwanga wabuli kya bulambuzi kisasulibwa nga bw'olaba enjovu bw'ojja okugiraba osasula wini kya bulambuzi kitegeeza agattako kinene nnyo kati ffe kye tujja omusaba tusiigira ekifaananyi ekirungi atya nti tulina okwekkakkanya kubanga ffe tetuli bamalayika ensobi zibaawo ate Katonda buli omu amuganya okukola ky'alina okukola ng'alina ye ekigendererwa kye era kansabe Katonda amuwe omutima ogw'ennyama oguwulira nti byonna bibaawo ne bw'oba ng'olina ssente omanyi kamiliyoni yali olimala yagambye lwe yayimiranga nti ne bw'oba n'akawumbi kakali mu nsonda ng'olina emikwano obalowooza kikola ki kyeggwa naye ate watali Katonda tewaba kati omanyi bw'okulira mu yala ofuna ssente oyinza okwerabira gyewava naye yali abaddeko ku muntu alina ssente ne zimuggwako ne liganda lyange li 6-pack ffe tetwagala nnyo tulaga bunyama twagala nnyo obunyama bw'omubwongo omusajja buli wagenda ku interview alaga ebyo byotwambulira yambulira essaati eyo si nnono yaffe wano mu Uganda oba mu Buganda beeramu amagezi amatinitini kubanga ffe abamu tulwana okujja abaana bangi mu mize gitakwatagana anti akulaga nti nno daki ate kati wuliriza gwe kati taata oli mu kweyisanga ma street boy ata omukyala aganye mwana amulabeko ate bantu mujajinga nti ye kakkanye nkugambye ezenkana n'ebisiki tezikola ki tezaaka ye kakkanye obunyama sigwasoso bukola ki tonnakuba mugambe jaman tonnakuba wekakkanye nsi erina byeyagala n'amawulire galina byegaagala kati kiri ekyensi kyeyagala kyo kijja kuvuga paka bona kakkana weeyise nga taata ffe tuli eno migoteko tutoba tukyusa obulamu bw'abantu Katonda atukozesa kati bwe ndaba ng'otulaga obunyama omwana wo ayinza okuba teyetaaga kulaba bunyama bwo wekakkanye kale tubitegedde oyagala kulaba mwana ekiseera kijja kutuuka ojja mumulaba ekiseera gyekiri ajja mumulaba naye yekakkanye wini nwaji mu mbeera eno akola atya tolowooza nti nokyandibadde kyabuvunaanyizibwa bwabanga naye akimanyi ti tatawoti kati kano si ke kaseera era nange siyinza muwagira saawa zino kuwa oli mwana embuyaga kesooka eteeke asirikire eddala embuyaga eteeke embuyaga bweyimuka ng'oli ku nnyanja toyimirira buyimirizi atokka mu mazzi neyitawo ejje ng'oli kukuba kati mulimu abalina politics mu nsonga eyo wini lerere erikazi eryo lyefuula livumbi yavumbi kuba atobye n'akola ki natuuka ate buli omu ayagala okuba ko vumbi oba vumbi bunyuma naye statementi zaakola wini kusaidiye olumuziba teziri kyonjo kankiteeke mu koodi eyo ziba tezimalaayo kubanga kyaffekitinga mwana olunaku lwokera ku macyanga maso zo tezikyasobola kustrechinganga wa myaka asatu oba abiri Katonda aba amaze okukkakkanya akuzzaayo mbuto kati ateeke omwana gye ekituufu alina okulaba taatawo ng'ekiseera kituuse yete sezaala yagambye ono yetamumanyi ate jjukira omukazi yagaba omwana ekyo nakyo tokyerabira alwala okwezikiteyokubeera nti nno gwe musajja mukulu alaga obunyama ne bookisa n'ebyovulo byebyo nako kategeere omukazi yagaba omwana
bwana vayo na kugamba si uwo ogenda kukola kiyandi katojadi oyamba de boxa no no bunyama ogenda kweyambula ujjo kweyambula jja kugasi uwo kuba yanga bo muki kyola ngwe tulabye kabagabiddwa ku myaka tujja saba nga saba DNA atogenda jikaka taina kutambulira ku pressure asoka musale akasera kajja kutuuka omanyi tugamba akasera kakatonda ke katuufu nze nayagala ku omulimu nekintu alire emyaka munana nga sinagufuna ninga mugamba luli kyalumu nenkera nengenda nenkola nga nange enkoko bwekookolima engamba fuluma akasera ne katuuka kati ngaziwa mu kibuga kyonna oyinza okugamba nti ebizimbe ebiri mu byake kiseera kakatonda yes, akaseera katuuka nensaba katonda asa abasaasire bonna abalungamye asobole okubanga tewaba akosebwa mu bantu kati bali basatu waleme kuba wakosebwa embeera eteeke kimanyi katonda agenda kwanukula omukazi senga akumma omwana nga taata kuba ekituufu kiri nti abakazi ennaku zino yasomuzaalamu omwana nekamutanda n'amuweererayo taamu yesebo ayeyeyeye abanga amuweeredde omwaka because bw'otunuulira yesebo omukazi aba n'omwana tugambe kalwere nga tebitannatambula bulungi n'abeera naye omwaka gumu naye n'abuloteeka nze taata nze maama ku profile buli amu nze taata nze maama nze taata naye abasajja bangi abaweerera abaana nga teyetaddeeko nze taata nze maama anti kati njagala omanye ekintu kino mu butonde bwe tulimu omukazi talina kutoba kati buli womusindika mu sipeesi n'atoba natwala obuvunaanyizibwa bwo oba tokyalina ky'ogamba aba ajja kweteekako nze taata nze maama paka ate mutuufu kati gwe nawe abasajja b'ennaku zino omanyi omusango gubeera nnyo omuntu atasalirwa musango wadde gumala ne gumukwata naye nga teyetagidda byebyo ffenna twali tusoma ekyo tokigezza nnyo ezo ziba nsobi naye ke kakutanda ng'oli musajja mukulu ozaala abaana toyagala baweerera weefuula nti gwe onyumirwa nnyo ebitundu by'ekyama kikomye ekyo kibi kubanga boozaala tosobola balabirira kyobola osanga profayire ezo nze taata nze maama ekisajja kikuzaddemu kikusudde omanyize ebizibu bingi by'ensinkana era ku kitebe kino bwetuzze tukuŋŋaanya abantu bangi abantu abagenda mu mutwalo tumanye ebintu bingi omuntu ajja n'akunyumiza ebintu oluusi abanajajjaawo natunagotinoga katonda wakati sitoli ki ono mutandikire wa ebizibu kati gwe omusajja yambala kondomu kozesa akapiira tosuulasuula baana family planning egenda okujja edda twabangawo nga tukuli population nti ni bazadde baffe batugamba oba bajjajja baffe nga abantu emmere weeri ng'ewookulimira weewali n'essaawa zino n'amataka gaffe mu byalo wawa tugapandisiza bupangisa abantu ogalimirako kati gwe bweweefuula nti ozaalazaala obwana bwo bugenda kubeera eno ku street ffe tufuuke bataata baabo kuba nange omwana gwentadde mu organization nga talina bazadde ABCD baluwa zonna ne ziraga naye nga taatuuli eyo okujja omujja ku organization wano osiitaana ebigambo byebyo nga tumaliriza obubaka kibwoyina eri omwami agusale asale omuliro teyeefuula kibanda ajja fiira mu muzannyo tujja sukkawo ku bize nat dizenatete bize enatete dada mutulaga boxa ze mwana